mulungi wa muntu yeye kusawe bombo ku mukolo ogw'okuyozaayoza General Muhoozi Kainerugaba okutuuka ku nyota ya Generali. Bano bavudde mu bitundu ebyenjawulo era nga Muhoozi atuuse ku mukolo ku ssaawa nga 9 ogw'emisana. Ennyimba ez'enjawulo ezisuuta n'okutendereza Muhoozi ze zisoose okuyimbibwa. Sentebe w'akatale ka Sentebale ku Dembe Susan Kushaba yawadde obubaka bw'abantu abakola emirimu egy'enjawulo mu kibuga Kampala n'eggwanga okutwalira awamu. Kale twali tutwala ebyamaguzi byaffe e Rwanda ne basuba boda twakosebwa nnyo naye taata tukwebaza kubanga bwe wagenda boda ne batusuula. Ssentebe w'ekisinde ekya ttiimu chairman Michael Nowagira amanyiddwa nga Toyota yeebazizza abantu olw'okwagala omwana waabwe. Anjawulo waliwo betwasanze wano mwena mubaza tujja kutegeka okujaguza obulungi olw'ennyota eno kati kibadde abrapti naye mbasuubiza tujja kufuna akaseera eyo gye bujja mu maaso tukole omukolo omulungi tunayite era. Barambarugahale nga yatandika okutembeeta ensonga za Muhoozi atubulidde ekiddako oluvanyuma lw'omuntu waabwe okufuna ennyota. Ebiseera by'okulwana byaggwawo ebyogenda mu ssuka abantu ne balwana kati abantu balwanira ku internet, abantu balwanira mu radio, abantu balwanira mu TV. So tusaba abakulembeze ababaddewo mutuwabule mutugenda obubi muleme kutunenya ate muwagire bwe tuwagira. Bwe muba temwagala bwe tuwagira mujje mutwesimbeko tubasinge bulungi kubanga lino jepya. Jena Muhoozi Kainerugaba asanyukidde abantu abamubeereddewo era n'ategeezanga naye bw'abaagala. Tubaagala nnyo. Mulina okubeera n'obuvumu lino ggwanga lyammwe Uganda. Ono ategeezezza ng'obuvunaanyizibwa bwe bumweyongedde era nga kati waakutandika okutambula okulambula abantu ssaako n'okuyamba abo abali mu bwetaavu okusingira ddala abavubuka. Kaakati engeri gye nnyinamu akubudde sikyali komanda wa land forces. Ekyo kitegeeza nti nnina wakadde okubasisinkana n'enjogerako nabo ekyo mukikubira mu ngalo. Ekyo kye kigenda osooka ku nnamba yange mu programu zange zonna ze nnina okusisinkana abavubuka Uganda yonna bannange mukubiremu ngalo General. Oba projects oba operations kakati mwezi operation njagala operation gy'abayisi bakonga mukama waffe atukulembera supreme leader njagala alwanyise obwavu bavubuka afunire abavubuka bekaweta emirimu afunire abaana bekamuca emirimu bagende mu ghetto. Abantu ab'enjawulo be twogeddeko nabo ababadde abasanyufu okulinyisa Muhoozi ennyota baliko bye boogedde. Ate tumulinda nnyo mwowino kaba wino tukulinze tuyina abavubuka tuyina abakyala tuyina abakade tukwetaaga tukulinze. Nyebavuze Katonda nange okubeera ku mukolo okulaba General Muhoozi bamukuza n'awaayo ofiisi General Sare nampiipinga eryo nze kyampadde essanyu kulaba omwana we n'atuka ku makula bwe gati. Era tu sabata tabari ba gori akule so patim.